police ene yasobola okukwata awamu 11 mu bikwekweto byabwe mubakwatibwa mwe mulimu Ssenyonjo Mark, Benywanira Christopher Matova Bass, Atwire Jordan Kawuchi Hussein, Katongole Shafik, Sochijoba Yuda, bano bonna be Masaka, mulimu Asinguza Dickson Oweli Antonde, abalala mwe muli Sechomu Timothy, ne Matovu ne Mutebi Majid Owe Kayabwe. Mwe muli ne Jumba David, ono twamukwatidde Masaka mu wiiki eyo. Pichi ezakazuulwa ziri epikipiki nnya. Okusookera ddala twakwata abasibe bana omuli Ssenyonjo Mark, Benywanira Christopher Matova Bass okuva e Masaka ne munnaabwe Atwire Jordan Oweli Antonde. Bano bwe bali emabega w'epiki eyabbibwa mu disitulikiti ey'e Sheema mwe battira omuvuzi waayo ne bakuulita ne piki. Bano baakwatibwa era ne tubazzaayo e Sheema Bushenyi. Mwiki eyo baatwaliddwa mu kkooti e Masaka ku ky'okubba pikipiki. Sekijoba Yuda Asinguza Dickson abangi gwe bamanyi nga Bite, bano twabasanga ne piki namba UEW 6-68 G eno yabbibwa okuva e Kyegeggwa. Era kye kyaviiriddeko n'okwata Sechomu Timothy, era naye gwe twazudde ne piki enzibe namba UEU 16N. Era fayiro yaabwe twagitutte ewa DPP tulindiridde. Naye mu kugaziya ekikwekweto kino twasobodde okukwata Mutebi Majid eyatututte gye batunda piki. Kale okwebaza poliisi yaffe ye Greater Masaka ne Flying Squad olw'omulimu guno. Ajjukira nti twaggulawo kaweefube ow'okuzuula abali emabega w'ettemu lya boda board e Kampala wano n'emiriraano ebikwekweto bikyagenda mu maaso. Arua tulina ebikwekweto ebyaliyo era bye twazuula abiina gye biyamba abali wansi wa booda mpozzi ne mu kitundu ky'e Ruiz.